Hello guys, welcome back to our YouTube channel, Mami Fahima, lawyer Wabakadama. For you who have just joined, make sure that you subscribe, click on the red button, then and after you place on the notification bell so that any video I post, you may be able to be notified that your lawyer has posted a new video. Mbaniliza na tera kumukutu kwa fi. Omugata bantu Mami Fahima lawyer Wabakadama kuyaka nega tako kona kuchipese chimyofu onyigene kukade tutambulile wa musaga la kuleka mtu yena sija kulanda ganga ya chima ya liya chimie liyato wali wali tuwala na gamba nti ate lilio wali tute chi echindese olwalero nzize kuogira kuikama once again ikama tega amato. Ikama chetuita working permit na chogera hodra. That's what we call a working permit, residential card, insurance card. Kwa gamba, it's the card that given to you by this country over NC. Ye card ekuwebwa enseno iraganti okiziwa okubera for the period of two years. Na hebatia. Nti tuwe tutu ukamu nseno after the probation of 3 months. Ne wate zinaweda chisinzira kubosu uo. Akutuwala ni wakufunira. Ni wakutuweka kumediko. Ni wala wabadala ulifaini ya Uganda. Bima vya kebela bitu ufu. Then after ni wakukoleda ikama. Ikama eno. Ebeda updated. Baso wakani watukoleda ya mwaka gumu. Chino mchiba gambencha negulo neri kutiktoko. Baso wakani wakoleda ikama. Nga ya mwaka gumu. Obantegere kika. Bweba chukola nga ya mwaka gumu. Bwe guwako. Mwakama wadayo na aji updating. Batia. Era umwako umulala. Jukira enotumala yo emyaka ebiri. Obantegere kabulunji. Na ye emyaka ebiri. Tuina tituita probation ye miezi satu. Obantegere kabulunji. Kati mwina chibuzo che mwebuza. Mama Fahima loya wa fenti wanji. Luachi watuwa tumaze emyaka ebiri. Mukama wanga nyongira mu emyezi esatu. Atina achiteka unti ya teka njino jukola. Luacha nyongira mu emyezi ebiri. Luacha nyongira mu mwezi gumu. Eno yensonga. Jogendo gamba muno mushi ya lingine ne vidi yeno. Aleme kubuza abuzibwa. Yensonga eriru dawa. Ntiwe watu tuwala. Kumediko batu wa ikama ya mwaka gumu. Omwaka ogumu. Mukama wo. Abera ayo. Ogusoka guno omwaka ogusoka. Baso bolo kumuwanga chiri exact. Omwaka guchi. Gumu. Oba mwongera mu omwezi gumu. Obe ebiri. Obe esatu. Ngabwe ye teka teka. Okuda ya update. Akole update. Ya ikama yo. Juki laba jisasulida. That period is paid. Obanteke rekeka. Kakati mwe kwa kwa mwako kusoka. Ngatubalide kone probation yo. Adayo nibaji updating. Nibaji zabuja. Muruganda. It is updated. Webangeli out date. Obanteke rekeka. Katipoda yu nibaji updating. Ikama. Jendiko. Bwebaji updating, bamuongeramu periodi ya miezi sato. Eje miezi sato jimuongeru wamu, in preparation, obatu prepare you, okudaiwa, ewaka. Obochitegira, aba kuteka teka, akuzeo rudawa, eka. Chitegeza, nti ate eyo periodi mwye teka tekero kudewaka singa abanga ajimazeko ne gwako. Oba ntegeri kikabulu unji. Na tasobola kudayo ku updatinga ikama ya mwaka mulala. Kubango boi ino kugenda. Okujako ngugenda kola contract renew. Oba mumfuna.
Bongera mu emyezi esatu ng'akuteekateeka odde ewaka. Singa kigwako n'oyingira olunaku lumu bbiri alina zisasulira. That's why olaba ffe tuddayo eka nga ekama ekyaliko omwezi gumu emyezi ebiri oba ng'ogimaliddeko ddala. Bw'oyingira mu overstay alina okusasulira. Omugaso gwa ekama eno ki? Ekisooka bw'aba ng'akutwala ku mediko okujjanjabwa. Oyinako insurance obutakujjanjabisa ssente nnyingi. Ekyokubiri, ikama gye beetaaga ne paasipooti yo okuba okuyingira what you call air ticket. Mwene nsi obaddemu otya? Oba ontegeera bulungi? Ye yeetaagisa gwe okuba okuyingira air ticket. Ikama ya mugaso nnyo bwe muba mutambudde. Bababuuza omwana oyo mumuyina mu mateeka kubanga timu kutoloka bakyesooka ekintu kino. Ntegerekeka bulungi? Ndoza munfuna, mujja kunfuna. Ikama yeekuyamba mu buli nsonga yonna ng'oli mu nsi eno. Nkugambye ya periodi mwaka babeera bajapude ekinga. Ekituliisa mu nsi zino oba ne bongeramu emyezi esatu nti babongeramu egyo emyezi akuteeketeeke odde ludda wa odde waka. Oba ntegerekeka bulungi? Okuggyako bw'alinyuwalinga abeera agirinyuwalinga naye abeera gye apudeetinga ikama buli periodi gy'oba ng'okyali mu nsi eriwa mu nsi zino. Okitegedde? Ikama ya mugaso nnyo etyera nti alina ogipresentinga ku ofiisi. Ofiisi ki eyakuleeta? Na presentinga ne banka ne gundi ne slip w'obadde osayininga. Oba okitegeera? Nalaga nti kituufu omukozi mwamunkwasa era mbadde mulina mu mateeka era buli kimu nkikoze mu butuufu bwaki bwakyo. That's why mmwe abatasayiningira ssente mbasekereramu, mulina okwebeereramu whereby ndi mukamaawo ayinza okujja neyeekwasa mbu nze mbadde nzimuwa ate nga nawe ojulira nti abadde azimpa naye teyampa mwezi gumu, ki ekiraga? Tewali. Kitegeeza tulina okudimandinga wetusayininga naye nga ikama gye nzize okwogerako olwaleero nti batwongeramu emyezi egyo esatu nga beeteekateeka okutuzza ewaka kubanga bakola ya mwaka okuziyiza obutayingira muki, okuziyiza obutayingira mu overstay. Overstay nagibagamba nti bw'ojja emyezi esatu visa gye bakuwadde neggwako ne batatawana kufunira ikama eyebeera overstay. Baba batandise okubala overstay. Overstay yeriwa nti ikama yeeweddeko n'emyezi esatu gye bayongeramu egyo neebeera outdated kaakati awo mukama wo buli lunaku lw'oyingiramu lutuyita overstay alina oddusasulira. Mwezi gumu, mwezi ebiri, mwezi esatu, myezi ena oba mwaka alina obbisasulira ate era ne bamuwa ne fayini. I don't have much to say but I have just come to talk about ikama except when you have a question, oba oyina ekibuuzo kiteeke waawo nja kubanga nkuddamu muganda wange. Nja kuba nga nkuddamu bulungi nnyo. Siina buzibu nga nkikolera video obanga nga nkola ki obanga nkuddamu mu comment section. May God bless you and stay blessed. Don't forget to subscribe and to click on the notification bell. Mbagala nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.